okuvira dala jetu asukira mu migoteke janja ulo nokutusuluna kulwaliro baganda bafebano baita mu mbere limu kusomozebwa kulwembera yo mugoteko bibi yesele faina tukunga tuko ola bantu begwanga bonna ebitongole byenja ulo na buli muntu sechinomo ngoli n'obuyambi bwe twanditusiza ku baganda bafebano oba ekintu kyotakozesa okusobola okuddiza abantu ba wansi abo mugoteko tujukirira wano ku ofiisi zaffe eza BBS Telefayina ku Masengere Mengo oba kuba ku noti 752 24 24 77 okuddiza guba mwoyo.